Bam, Peter Dr. Kansi wale wale mu magezi musibye omuta batabani bange ne bawala bange muyola bogagga batabani bange ne bazukulu bange ne bawala bange gamazi mu bwavu obaluma nnyo obavu obaluma nnyo nga wolaba ekiddukano ky'ebijanjalo ebyagazze ne butandika okubeera nga bubeetakuza omutwe ne mutandika ogati no gavumenti etufuga bubi naye nga gamazima gavumenti si yetufuga obubi gamazima omukisa waliwo kibayita omukisa kubajjukiramu ne wove Uganda n'ogenda mu nsi etaliiyo bw'oba n'omukisa gwo gamazima ogenda funa sento okwekutula bangi bavudde mu Uganda mono ne bagenda ebweya oba ne bagenda mu nsendala yona yona ne bagenda ne batetekanya yakasene ne bakomawo nga bagagga bavundu abala ne bagenda gamazima ne bavaayo nga bonna bekokola bwe kokozinga walaba enkoko gye bawadde amazzi amaniemu ate nga sente zibabuze ne batandika n'okwekweka okwekweka bagada babwe ne batandika okubanga babanoonya okwekutula nga batandisa bbanoonya nga bakomyewo ne baganda gundi yakomyewo muva bulaaya naye nga gamazima ne sente zaabo kwataziraba nalandika okubeera nga yesu ati n'ebintu bizibu mwana wa maama gwe mwavu weka abantu balina sente banji mugera ne mugati no kansi wansere ddagala kitufu ndiseera naye gamazima weebuuza tino lwaki sirisa boluwa abaligula mwana wa maama kasitoma yatu no kasitoma omuwadde ekintu nga kiri quality gamazima agenda kuleetera abantu abayitirivu okwekutula kuba omuwadde ekyo kyennyini kyennyini kyayagala kitegeeza agenda kuleeta abo bennyini bennyini mwana wa maama tufune eddagala lisobola okubeera nga lituwa abakasitoma okwekutula mu bizinesi zaffe zonna zonna ze tukola banji mutunda n'otunda neibawo yiye atunda neibawo n'atunda n'atunda gamazima gwe nga totunda tuwasibula mpewo z'ekika kyammwe wava mu kyalo ewammwe waddukayo buddusa abamu ne mugenda ne mu bufumbo kivulaba omusajja ayenda omusajja anakukuba emiggo ono omuloopawa gamazima tube nga tutetenkanya okubeera nga tusobola okubeera nga tudda ku buwanga bwaffe buli we tunadda ku buwanga bwaffe mwana wa maama tugenda kuba tuyagalira mu nsi yaffe ne etukudde Pearl of Africa kuba Uganda zaabu egenda tunyumirwa okwekutula kuba Uganda yeetaga ng'omuntu olina ssente mwana wa maama kiba kirungi okubeera nga ofune eddagala olaba muyoola oyo muyoola nga yatandise okubeera nga kuyoolera bakasitoma mwana wa maama oyinza okyewuunya naye ate we omulamiriza obubi mwana wa maama oyinza okukomekereza ng'omulamiriza bwobi mwana wa maama nasooka atandika okubeera nga akuleeteramu n'ababbi ababbi nabo ne bajja kati w'obeera ng'oli mukazi nga ggwe weetundira bibyo otunda bibyo gw'omanyi katonda yabikuwa kati gw'omanyi omugaso gwabyo n'otandika okubeera ng'obitunda gw'omanyi ensonga lwaki obitunda gw'omanyi no mbitunda ntya mwana wa maama wotandika okubanga otaddeko muyoolo oyo n'omunyookeza nga oyogala akuleetere bakasitoma era akusombere bakasitoma oyinza okukomekereza ng'omulamiriza bubi n'omusobya mwana wa maama w'onoomusobya ogenda kukomekereza ng'omusajja kalakatidde bwereere ng'omusajja gw'otutte mu looji oba omusajja gw'osombye oba omusajja gw'oyita bebi n'otandika okubeera ng'omutwala mu looji mwana wa maama ng'oyagala kuwa akasente oba nga mulaganya akasente akuzinira eddo otandika okugamba tino gamazima muyoola nga andeetera abantu naye andeetera abantu abafu abatalina wadde ennusu n'emu ey'ensimbi mwana wa maama weetaaga n'oteekako muyoola oyo muyoola agenda kugaggawaza bw'obeera ng'omulamiriza bulungi mwana wa maama wuliriza ebigambo bya muyoola ono eddagala lya muyoola erigenda okusombera bakasitoma gwe atatunda ne bawoyo atunda gwe totunda lwaki totunda mwana wa maama ofuna abasajja ng'abasajja baofuna tebalina ssente mwana wa maama alamiriza akagantu gandu ke bayita kamuyoola muyoola ogenda mufuula pawuda onoomala omufuula pawuda mwana wa maama ogenda muteeka kukundi ku muliro obafuna akajjo ogenda funa akajjo onoomala ofuna akajjo teeka kamanda nga gali gonagona gwokya onoomala tandika okukwata muyoola teekako ogambe tino gamazima nkowoola abebule n'ebweya bonna mbakowoola bakasitoma abange bw'obeera ng'oli malaaya osobola okugamba tino nkowoola bakasitoma abange abanzina bonna bonna abeebule n'ebweye ne mmana yange yakuzinwa ate njagala ezinirwe ssente nkowoola bakasitoma bagenda okumpa ssente mmana yange njagala ngitunde naye nga ngitunda ku ssente ya girigiri njagala ngitunde bagaga kwagalana bokka saagala baavu temunsombera abaavu bajjajjange mbeegayiridde kubaga mazima muwala wammwe siri mwavu ate nammwe bajjajjange temuli baavu so mutandike okumbeerera nga mundeetera bakasitoma abeebule n'ebweya mubayoole yonna gye bali abazungu abaddugavu abakiga abaki bonna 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 n'abasudaani kasita obeera ngu weewulya tino gamazima oyagala embolo y'omusudaani ekuyingiremu anti mpanvu nzibu mwana wa maama nabo osobola obbakowola n'ogala tino gamazima mubandeetere obudde bwa leero njagala ssente toyongerako bingi wonooyongerako ebingi mwana wa maama ogenda kukomekkereza nga gamazima
akuleta demu abachafu abagenda okuzinira bina bobango yina byotunda tugezo otunda nyanya mwana wa mama osobola otteka kono gato no gamazima bajajanga abebule nebwe ya wento wetade ko mu yolono njagala anjolere bakasoma abebule nebwe ya kubyalo byo nabyo nebiranye nebidinganye nabayise bona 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 gamazima obansombere babenga bagule nyanya zange ntadde ko mu yola njagala anjolere ensimbi munsawo z'abasajja oba munsawo z'abakasitoma abange njagala bo kasitoma abange babenga bagula ebintu byange ennyanya ne weberanga nvundu etya mwana wa mama babirenga basunda nkiddamu emabega kugo nawe malaya weberanga toyina maziga akyama mwana wa mama osobola otteka kono gati no gamazima bansombere muyola gwe onjolere bakasitoma abebule ne bweyo era onjigireke obajje ensimbi mu nsawo zaabwe wadde sina mazinga ndi nabukalu njagala emmana yange babenga bagiwuliranga gamazima yina amazzi olaba musajja wakwesibako ugambe yiyi chichi ndi nabukalu naye asabasajja munange banjagala muyola yakikoze eddagala lya muyola lya business muve mukutandika okugamba poko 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 tino sente zibuze mwagaana okwena ne musibula empewo z'ekika kyammwe jajjawo akubanja jajjawo eyafedda eyemizimu gikubanja wagenda n'olima ku bijja by'abajajjaabo muwoza sente zibuze zibuze gwe ffe sente tezinaba tubulako sente si kizibu kyaffe kuba ffe tetwegaanangako ku mpewo z'ewaffe kitegeeza empewo w'onoozaanukula mwana wa mama zigenda kuwa ensimbi zikuwa sente zikuwa rupiya ne wono woza tunno government etuyambe ekuyambe ki kategenda kwetera sente zikutere mu njuyo oyina kutetenkanya butetenkanye tunno obeera wona yo ku dunia ya mukamu obeere ng'ofuna sente ne wono woza tunno olinda government ekuyambe gama zimanga nawe tokola ogenda kuyambe etya tutandika kubeera nga tuva mu kikacha ffe ensimbi ziva mu kikacha ffe so tandika okubeera nga okola ebyo bajjajja wo baagala otandika okubanyokereza ku ddagala era ng'obaga nti no gamazima yesawa yokola mwana wa mama bagenda kuwa ensimbi ate we kuwa ensimbi tuwera birogula eddagala lya kansiwa amanya bantu tali kuti kansiwa yolede mu magezi ntunde eddagala lya manyiga ekisajja ntunde eddagala lya maziga ekikyala pya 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 nze mpa sentence nkuwa amazzi ge bayita pya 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 anti nga kakyabali ke katambula waawo mwana wa mama ono mpa sente nja kuwa eddagala mwana wa mama wombeera nga oze nonyinyonyola kano noti ennene mwana wa mama wobeera nga oli mukazi oba ng'oli musajja ng'oyagala ddagala lya mage kisajja oba ng'oyagala ddagala lya mazzi ge kikyala nyonyola bulungi oŋŋambe kandida kyankola anzita oba kifuna nyinyonyola bulungi ndi ku ddagala lya AIDS ndi ku ddagala lya AIDS naye kye linkola gamazima linkazizza nja kubeera nkutetenkanya ndabe nga nkuwe eddagala eriri perfect ennyo libeere ng'okola pya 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 nze siremererwangako sigenda kulimba ku ddagala ly'amanyiga ekisajja ddagala ly'amaziga akikyala awo siremererangako nze jjajjanga anneetimbyeko yali agabana luzaalo yali agaba luzaalo tino luzalo lwagana kudiruki obugaga wagana kudiruki gulwaki oli mwavu fabalalanga tulina sente temuga tunnundula wezule oddeku ogenda olima ebijja byabajjajjaabo obeere ng'osobola okufuna sente eno Uganda ya sente tulina kuba nga tukola bukozi tuve ku social media okubeera nga tukola pya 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 tebireeta sente tebigenda kuliisa mukazi w'waka tebigenda kusasulira mwana wo school fees tubeere nga tunoonya sente otunanoonya sente tuyige n'okusavinga otunayiga okusavinga tugenda kufuna sente empya n'enkadde amanye babita Dr. Kansi waliredde mu magezi osobola okunsubscribinga ku wano.